Abooluganda, Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo era weebwe nnyo ekitiibwa mwenna. Nate era neebaza Mukama olw'akaseera kano era nga nkateeka mu mukono gwa Mukama. Mu linnya era Yesu nsaba Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo akulembere, Omwoyo ayamba, atuyambe ffenna nze nammwe okuba nga tumanya, tutegeera, tuwulira ate era n'okusobola okudda mu kkubo ekkadde Mukama waffe Yesu ly'atugamba okudda mu kigambo kye, tulekere awo era tuve mu makubo g'ensi. Mukama atuwe ekisa ffenna mu linnya erya Yesu tusobole okuwangula obwakabaka, kubanga ekiseera kyo kituuse okuba nga akomawo okutwala abalonde be. Kale mu linnya erya Yesu leero abooluganda era baganda bange mu Kristo, nzize okwogera ku kigambo lwaki Mukama yatonda sitaani, oba ensonga lwaki God created Satan. Nti Mukama yatonda sitaani lwa nsonga, era nga mu kiseera kino eky'oluvannyuma owooluganda oteekeddwa okumanya nti kye kino ekiseera ekigenda okulabikiririramu ddala lwaki sitaani Mukama yamuteeka ku nsi, buli muntu ayagala obwakabaka bwa Katonda. Era nga kye tulina okusooka okumanya kiri kimu nti Katonda mubumbi, oyo asobola okukozesa ebbumba lye, obutonde bwe mu ngeri yonna yonna nga ye gy'aba ayagala, nga tewali n'omu amubuuzizza kibuuzo. Ng'era bwe mukimanyi nti ebbumba terisobola kugamba mubumbi nti ommumbye bubi. Kale na bwe kityo naffe tetusobola kubuuza Katonda waffe ku butonde bwe nga ye bwe yakola bibye, kuba ye akimanyi bwe yatonda ensi byonna yabikola nga biri perfect ate nga biri wonderful, nga birungi nga Katonda. Devil oba Lucifer, Mukama yamutonda okubanga amufuniramu ekitiibwa oba nga afuna ekitiibwa okuyita mu sitaani. Ng'era Mukama bwe yakozesa Falaawo okulaga ekitiibwa kye eri abaana ba Isirayiri n'abantu b'e Misiri. Bw'osoma kuva 7 ayogera n'agamba nti Mukama n'agamba Musa nti laba nkufudde Katonda eri Falaawo era Alooni muganda wo alibeera nnabbi wo. Olyogera buli kye nkulagira n'Alooni muganda wo aligamba Falaawo aleke abaana ba Isirayiri bave mu nsi ye. Naye olwokusatu n'agamba nti nange ndikakanyaza omutima gwa Falaawo ne nnyongera obubonero bwange n'amagero gange mu nsi y'e Misiri. Naye Falaawo talibawulira, nange nditeeka omukono gwange ku Misiri ne nfulumya eggye lyange, abantu bange abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri n'emisango eminene. Mukama agamba nti agenda kukakanyaza, atuma Musa naye amugamba nti ngenda kukakanyaza omutima gwa Falaawo obutabakkiriza okusobola okulaga ekitiibwa kyange n'amagero gange eri abantu bange oba eri abantu b'e Misiri n'abantu ba Isirayiri. Mukiwulira ndowooza. Kati Mukama ze zimu ku nsonga lwaki yateeka sitaani ku nsi. Era Mukama n'alagira Lucifer oba sitaani oba devil okubanga akema Yobu. Era Yobu byonna byonna mu mbeera ye byamutuukako byonna tebyajja buzinga bbyo, wabula Mukama ye yawa instructions oba ebiragiro eri sitaani agende ku Yobu. Kyova olaba nga Yobu 2 ayogera n'agamba nti olunyiriri olwokusatu nti Mukama n'agamba sitaani nti olowoozezza ku muddu wange Yobu, kubanga tewali mu nsi amufaanana, omusajja eyatuukirira era ow'amazima, atya Katonda ne yeewala obubi era akyanywezezza obutayonoona bwe, newankubadde nga wasaakiriza gy'ali okumuzikiririza obwereere. Sitaani n'addamu n'agamba Mukama n'ayogera nti eddiba olw'eddiba weewaawo byonna omuntu by'alina alibiwaayo olw'obulamu bwe, naye kaakano golola omukono gwo okome ku magumba ge ne ku mubiri gwe era alikwegaanira mu maaso go. Mukama n'agamba sitaani nti laba ali mu mukono gwo, kyokka mulekere obulamu bwe.
Muwulira Mukama yagamba sitaani nti koma ku Yobu mu mbeera yonna naye tokwata ku bulamu bwe. Sitaani n'atandika okulwaza Yobu amayute nga byonna kwongera kukkiriza kwa Yobu. Mukama alaga ekitiibwa kye ate nga ne Yobu okukkiriza kwe kweyongera. Era abantu bakkiriza nti Katonda wa Isirayiri Katonda mulamu kubanga talina kyataddiza Yobu. Weewaawo nga n'omukyala gwe yali asigazza naye sitaani yamuyingira n'amugamba weegaane Katonda ofe. Naye Yobu yasigaza obutayonoona bwe n'ateegaana Katonda olw'embeera yonna gye yatuukamu. N'asigala ng'agulumiza Katonda nti ye Katonda w'ensi yonna. Kati owooluganda yenna yeetaaga eggulu. Manya nti eno embeera togenda kutuusibwako ya Yobu, naye oyina embeera egenda otuuka mu bulamu bwo okusobola oyingira obwakabaka mu kino ekiseera eky'oluvannyuma. Tewali agenda kuyingira bwakabaka nga bwaseeyeeya. Obwakabaka bwa mpaka ate bwakuwaguza. Era Lusifa mujjukire yaweebwa n'ebiragiro kubanga akema Mukama waffe Yesu Kristo mu ddungu. Era Mukama Yesu waffe n'alyoka awangula Lusifa. Yesu bwe yayita okugezesebwa ku baali bamugezesa oba ku baali bamukema, n'agamba Simoni nti Simoni, sitaani yeeteeseteese okukola ki? Okuba weewanga eŋŋaano. Naye n'agamba nti mbasabidde okukkiriza kwammwe kuleme okuddirira. Era n'agamba abayigiriza bwe nti bwe muba musaba oba ffenna bwe tuba tusaba, tusabe nti Kitaffe ali mu ggulu totutwala mu kukemebwa. Kati abooluganda tukimanye nti bw'abanga Mukama waffe Yesu Kristo kati eyawangula obwakabaka agenda okusala omusango gw'abalamu n'abafu yayita mu kukemebwa. Nga ne bannaffe abaatusooka mu bulokozi baali kuyitamu, naffe leero kwe tugenda okuyitamu okusobola okuwangula obwakabaka. Tewali agenda yingira mu ggulu lya seeyeeya baganda bange. Tugenda kuyita mu mbeera enzibu ennyo, enkakali ennyo, gy'otayinza kulowoozaako leero nti enaabeera etya. Wabula Katonda waffe nga ye eyatonda eggulu n'ensi y'amanyi buli omu bw'agenda okuyita. Naye ng'embeera egenda kutabuka ebyaddala. Era bw'obeera osomye mu Isaaya 10 olunyiriri olwokutaano, Mukama ayogera n'agamba nti Isaaya 10:5, ggwe Omwasuli oluga lw'obusungu bwange n'omuggo oguli mu ngalo zo kye kiruyi kyange. Ndimutuma okulumba eggwanga erivvoola era ndimulagira ku bantu abaliko obusungu bwange okunyaga omunyago n'okunyaga omuyiggo n'okubalinyirira wansi ng'ebitoomi eby'omu nguudo. Osoma Isaaya 10 okuva ku 5 paka ku 14. Naye nga Mukama atugamba nti anaayita okugezesebwa kwonna oba ekigezo kyonna oba okukemebwa, gw'ogenda okuba nga obeera ne Kitaffe mu ggulu. Naye omuntu yenna gwe banaateeka mu kugezesebwa nga Mukama waffe Yesu bwe yakemebwa, nga Yobu bwe yali, bwe kunaakulema okuyita, ogendagenda mu nnyanja ey'omuliro ne Lusifa oba ne sitaani. Era ensonga bbiri ezatondesa Lusifa oba sitaani ku nsi kuno: kukema bakkiriza oba kubagezesa, na Mukama kitiibwa kye kulabisibwa mu sitaani ebikolwa by'akola, ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe eri ensi. Kati abakkiriza mukimanye nti sitaani taliiwo ku lulwe, aliwo ku lwa Katonda kuba ye yamutonda, ate ng'alina okukema abakkiriza, alina okugezesa abakkiriza oba mwagala oba temwagala. Kya tteeka. Buli muntu ayagala okuwangula eggulu oyina w'ogenda okuyita, oyina w'ogenda okuyisibwa. Naye kye tulina okubeera kimu, tulina okubeera abanywevu mu Kristo Yesu n'okuba nga tusoma Bayibuli, tusaba, tusiiba, tunoonya Mukama asobole okutuyisa mu kugezesebwa okujja ku nsi kuno. Kubanga kw'amaanyi ate kutiisa.
naye Mukama atugamba tulina kumwenywezaako, tulina okumunoonya, tulina omusemberera, tulina okudda mu kkubo ekkadde. Kwe kusoma Bayibuli n'okutambulira mu kigambo. Tuve mu makubo g'amawanga, tuve ku bintu ebikyase mu nsi muno kati, tuddeyo ku kigambo ekikadde. Abamu tugaana endagaano enkadde ne tugenda mu mpya yokka mbuno enkadde tekyakola. Bannange, Katonda bwe yatonda ensi eno yatandikira ku ba Musa, ku ba Adamu, ba Eva, ba Musa bonna. Kitegeeza bye baba nga leero bakyayogerwako. Endagaano enkadde n'empya byonna kigambo kya Katonda. Era Mukama kyatukozesa mu ngeri emu oba endala. Bannaffe abaawangula obwakabaka oba batudde leero mu ggulu nga ba Musa, ba King David, ba Danieli, ba Mako, ba Peetero, bannange ba Yokaana, we baayita waali wanene. Mujjukire Yokaana yatemwako na mutwe okubanga afa, naye nga byonna yafa ku lwa Mukama waffe Yesu. Era leero ali mu bwakabaka atudde, omulimu gwe yagumala. So buli omu manya nti wansi w'enjuba oyina mission, oyina omulimu, oyina ekyakutonza, ate manya oyina okugezesebwa kw'olina okuyitamu. Tewali agenda yingira bwakabaka nga toyise mu kugezesebwa, nga toyise mu muliro. Kyova olaba nti no batugamba tulina okuba nga tukyusibwa, tulongoosebwa nga golodi oba nga zaabu bwayisibwa mu muliro. N'omwana w'omuntu ayingira obwakabaka bw'olina okukolebwa. Mukama agenda oba alagira omubi oba agenda kulagira omubi okuleeta ebintu ebinene mu bulamu bw'abakkiriza. Buli mukkiriza manya ebijja binene, naye bye bigina okutuwanguza obwakabaka. Omuliro ogujja tagenda kubireeta atuleke, agenda kubirekawo aleke sitani abikole, naye nga wali atulaba. Anaamukoowoola ng'amuyamba, anaayita nti Yesu nnyamba ng'ayamba, anaayita erinnya lye Mukama agamba waali, anaamunoonya waali okumuyamba, okumuyisa mu kugezesebwa okwo, nga ye bwe yakuyitamu mu ddungu, nga Yobu bwe yamuyamba n'akuwona. Naffe atugamba leero bwe tuteekeddwa okuyita naye waali okutuyamba. Tunoonye Mukama. Naye ebyo byonna nga biwedde, okugezesebwa nga kuwedde, ebigezo nga biwedde, okukemebwa nga kuwedde, abanaawangula bagende eri Kitaffe, abanaalemererwa, abataayita ebigezo bagendagenda ne Devil oba ne Lucifer mu nnyanja ey'omuliro oba ne sitaani, then oluvannyuma byonna biwedde, ku nkomerero ne sitaani asuulibwe mu nnyanja ey'omuliro. Ku lwaki? Nga biwedde byonna abanaabagenze ne sitaani mu nnyanja ey'omuliro, sitaani aweebwa ekibonerezo kye eky'olubeerera, naye n'abanaabagenze naye era nabo baakubeera ne sitaani lubeerera mu muliro. Mujjukire omuliro teguzikira abooluganda. Saagala mubeereyo babalimbe nti geyeena teriiyo. Geyeena ya ddala ate eri real. Tukolerere obwakabaka, tufube, kuba ne bwe tunaagaana okukolerera obwakabaka, geyeena yo gye erinze buli omukakanyavu n'omwonoonyi. So tugezeeko okugondera Mukama, tukole by'ayagala, tusobole okuba nga tuwona geyeena. Kubanga teri yazaalibwa oba yatondebwa kubeera ku nsi nga bw'ayagala, naye twatondebwa n'ebigendererwa bya Katonda, ate okubeerako nga ye Katonda bwe yatutonda bw'ayagala. So ebijja byebyo, Mukama atuwe ekisa. Sitaani ye waali era agenda kubeerawo paka ku nkomerero, ne baanaagenda nabo mu geyeena ey'okubeeramu paka lubeerera. Naye tufube abooluganda, tunoonye Mukama, tusobole oyita okugezesebwa okujja, n'emitego gy'omubi tugiwone mu linnya erya Yesu. Amiina.